Kale ngatucha agenda maso notawula COVID-19 mumbera yemwe no tugenda kogera kubino amanga tugenda biteka mu story emu okuli aba police okuli no mwendo gw'abantu okulinye n'abafudde oluna kuulwa weekend over the weekend government ne police bongedde okubanga bateeka ebikwe kweto obyokunyweza ebyokukwatisa amateeka nadala agekusa ku guidelines za COVID-19 amateeka okwakulizo n'ebirala ebigendera konga bino byateekeddwawo police Mchivuga Metropolitan Police yasazeyo genenge ezinga ko ife byenjawulo ebade bileta amawulira agamba nti abantu bakunganira ne banywe nguli eranga bala lya nomads eriye bunga ero lyalumbiddwa aba police ne bakwata abantu anamu mwenda abade bakunganide mbala nga bali mu kona nguli sako ne nanyi ni chife cha manyikidwa nga Fred Kamau sako ne ba managers ababaddewo n'abatamivu n'abasangiddwa ku nomads bar ebunga bonna bayoleddwa ne basalibwako era ne batwalibwa ku polisi bino ebikoto polisi egamba nti yabikoze n'ekigendo ky'okwongera okutereeza embeera ya COVID-19 n'abantu gye balagajalidde ensangi zino era nga wano wetuli okusinziira ku kiriwo saagala mwerabire COVID yagenda okubanga ali nnyango nakulwaleero tufunye omuwendo gw'abantu 99 abalwadde era ng'abantu abalala 2 bazuuliddwa nti bafu babiri bafudde COVID-19 okugatta ku muwendo gw'abantu 20 ne tubanga tulina omuwendo gw'abantu 22 y'embeera gye tulimu eya COVID-19 ffenno ng'abali awo bannayuganda abalumirwa ensi yaabwe twongera okujjukiza nti bannange embeera egayegaye obudde bwongedde okudda ku bunnaabwo singa tetuufeeyo singa tetuzzukuke ebintu bijja kwongera okubeera ebizibu mujja kwongera okulaba ng'ate ffenna ekintu bakikoze ki jjukira gavumenti president tumusuubira okwogera either tomorrow or Wednesday or Thursday this week I know okwogera tumusuubira naye nga ebimu ku biri ku tebo omugalo bagulowoozaako nnyo olwokuddamu ne bagirowoozaako owokuzi aba takisi owokitegeera so bannayuganda tukwataganyize wamu ng'abantu bawamu amanyi tulumirwa ensi yaffe because this is our country always tell you gwali eyo atali wano mu Uganda gamba muna ali e Uganda ayambale maski gamba mamwo gamba kitaawo bambale maski mulekera okusasanya enjiri embi about COVID-19.